Baganda bange mwasuze mutya muli bulungi nange ndi bulungi muwulira mutya Uganda yeno Uganda yaffe Uganda wetwetagira okwogera amazima kubanga omanyi bagamba obulimba simanya obulimba bwakeera amazima ne gabusookayo bawe bati bakyogera amazima gakaawa oba amazima tebagageraageranya na bulimba amazima tebagageraageranya na bulimba kyova olabanga ebiseera ebisinga ekigambo ky'osoosa okwogera ofubanga nnyo kubanga ekigambo ky'osoosa okwogera tokikyusa mugamba mutya baganda bange mwase mutya muli bulungi nange ndi fine yaneyanziza kaddata neyanziza kaddata baganda bange bali mu diaspora it's people power buli wowulira ng'oweddemu amaanyi buli wowulira ng'obuzaabuziddwa ng'obumba eŋŋumi bwoti ng'omanya wa woolaga ng'omanya wa wootuuse ng'omanya ki kye weetaaga baganda bange mbaagala nnyo mbaagalira ddala naye munsabire essimu z'abanyampi zisusse simu z'abanyampi zinsusseeko newankubadde tebateekako mannya bankubira kwa nons naye nebaza mukama nti nange nyina be neebuuzaako abansingako abali mu struggle ne bagamba ono mukwate ne bagamba oyo tokwata nga bw'omanyi munaye obulamu bwaffe butambulira mu matigga tutambulira mu kufa na kuwona so baganda bange nkusaba sharinga video eno njagala etuuke ku bekikwatako abantu abasooka okubeera abantu ne bafuuka ebisosonkole ne bafuuka ebiwulenge kati bali mu kubuzaabuza abantu njagala nkubulira kino kyolwanirira kikyonga ggwe olwanirira bintu byo buli bwonoowulira nga obulamu bugenda bwonoowulira nga aweddemu essuubi ng'obumba eŋŋumi ng'omanya nti olina ky'oyimiriddeko ekintu kino kintu ky'amaanyi kikwate okwate ne umbrella njagala vidiyo eno etuuke ku bekikwatako omanyi bano abantu beefuula abatalaba kiruma abantu beefuula abatalaba kikaabya abantu wabula baagala kusiriwaza bantu I'm here to update you about some things nze ndi mu Uganda nabagamba okutya sikufa okufa sikutya abantu bafa bulijjo saagala otandike kuŋŋamba nti ebirango byayiseewo jjo temwayiseemu byabafu so abantu buli lunaku bafa ekyo kyo kiteekenga mu mutwe naye okusitiikinga ku mazima leka kikuyingize ggulu so sikati ola Jennifer Fulufiga presidential advisor nga tannagwa ddalu ebiseera ebyo emabega bayimba gospel oyo yali tannagwa ddalu naye kati yagwa ddalu toyinza kati kumunnyonnyola n'abitegeera okitegeera tayinza kubitegeera okujjako simanyi okujjako nga ne mu government sente bazeemu ne bazimumma naye nga takimanyi ne sente zaalyako zaffeffe abantu ba wansi abantu abali e Bulaaya be boogerera ebitalina makulu ne bagamba nti bali eri sima abayonja bumyu sima abakola ki abantu be boogerera be bannannyini sente ezo bo ze balyako balowooza nti musaala gwa Museveni baganda bange mbalamusizza nnyo neyanzizza amata g'omwana Bobi Wine omwana wange bamuyita ntanzi Bobi Wine nazaala Bobi Mulamba saagala nakumanya era singa yali mwale yandibadde babbi oba okitegeera kwegamba omusaayi guntambulira bambi neyanzizza nnyo neyanzizza nnyo ku mata g'omwana ejjo bankubidde essimu omwami omu naye ono master lumbu yenzikiriza omwami ono leero mwatule ankubira kiro tankubira misana oba okitegeera naye omwami ono buli bwankubira ngamba naye bizinensi yo wangamba otunda butunda na munaanansi weetaaga kapito yenkana kimu mukuwa osobole okusirikako master wonzikiriza ne mwogera kamwogere mugamba abantu oba okitegeera ate yeetwala okubeera owa people power yeetwala okubeera nti ali ku kisinde naffe naye abasinga mulimba ntumiddeko baganda bange abammiddwa kaadi bannange kaadi Bobi Wine si yazigaba let me make this point clear Bobi Wine si agaba kaadi za nup kaadi bagikumma nga balina ensonga nga bolaba ashibaga katoye babagula ne batuukeyo ne balaba nga tebalina makulu bwekyo kaadi naffe wezitambula very many people mugusa abantu mubagamba gwe Fulufiga ne bajjo mwebe ntandikiddeko mugamba nti abantu babamakadi mubamekaye mwakagula ne muteeka ne mane mbatwane mane mbafule ebisimu langa tebakyalina makulu nga tebakyawulikika na kuwulikika people get serious muleke kunkubira nsooke nkolera live eno njagala Fulufiga oveeyo tutuule bantu omanyi TV lwakuba mwazeefuga njagala tukyaze one on one nze nkubulire waliwo ensonga ze mukwata tandika okubuusa amaaso olw'okuba oli ku ssente za muwi wa musolo oyasaamiridde olya oba okitegeera njagala oveeyo ŋŋamba amazima bameka be mwakagula nga mujje mu nupu ne mubatwala ne mubakweka eyo ne basigala nga tebakyawulikika ashibaga kato kati ndowooza mwasooka ne mumulimba nti mumuwa pampa takyalina na waatudde musajja wattu azimbye buzimbi nsigo kati nsigo ze yasigaza na muti guyimirira talina makulu
lwansonga mwamusiriwaza n'asirwa kati ne bwakola atya abasajja mivule yenna asiiwuuse yasigaza kooti oba ontegeera buli gwe mujja mumufulya ddala kiwuule nga tunulira Bajjo olwamugamba nti ebintu bye babitwala alwana okuba nga buli dakiika ayita Bobi Wine omubbi waliwo asinga Bajjo obubbi era Bajjo nkubuliranga munnayuganda munnange oluva mu kisinde kino oluva mu bintu bino muganda wange Bajjo yonna gy'oli toddamu kweyita promota kubanga tetugenda kuddamu buli we tuwulira ekivulu we kiri ng'olimu nga promota tetugenda kujja bana efe tuzimba Uganda people we are the government. I'm shouting this again fe government fe bana abantu fe bebetaaga tebetaaga muntu omufulu figure they need us all because we are the ones to vote betaaga fefe na leka tubakoleko revenge nga tulondo omukulembeze omutuufu fulu figure nkuwulidde oyogera byoyogera ng'oyogera ku kintu ky'amasomero nti people we are crying to let the kids go back to school aza sigulwa milioni musimambu mpulira budakika oboyogera ogamba otunda minanansi na butunda waliwo wanakimbuuzizza ntunda minanansi na butunda yes I'm proud of that naye nyigirizibwa sisobola kutwala sente za kibi kuddayo okutandika kundabisa ntukuwe sente mmeka osobola okusirika why should I keep quiet lwe banampa miliyoni 3 oba miliyoni 4 nenziteeka mu budduka weewaawo covid yankosa siri bulungi baganda bange weewaawo covid yankosa naye omulala kimuyambye kityanza okubeera nga capital mutadde mu dduuka yali bwereere baganda bange njagala owuliriza ebigambo byenkugamba leero nze okubagamba abasajja abo n'omukazi oyo Bajjo Furufiga ne banne bonna wenetagisa okusabula ngenda kusabula ze saagala kumanya bwe baba banzite mulirabirira abaana bange n'akazaala tukoseddwa ekimala tunuulira umbrella tewali kyekigenda kuyamba okuva mu baasi ng'emaze okugwa obule nakukwatira umbrella okujja mu musana twetaaga okubanga bwe ntambulira ku musana nsobola okufuna kye neebika bwe ntambulira mu nkuba umbrella weeri tukooye abasajja bano okujoogebwa bameka be mwakagula Furufiga ne muteeka mu maaso ga kamera abantu abo nga tebakyawulikika then you are complaining about nob Bobi Wine talinaako omuntu gwawa kaadi Bobi Wine asusse ku kya kaadi muganda wange Bajjo takyali ku point ya kaadi bwe muba mwamuli mabega nga mulowooza bwe muti mugenda okuzanya omuzannyo gwammwe ekyo babalimba nope abantu abamiddwa kaadi waliwo ensonga we do analysis tetulinga president fe tulinga bintu bya NRM nti ayagala yajingira ayagala yafuluma ayagala kuba advisor ayagala nga tebamumuwa fe tukola analysis to every person abantu abasinga mubalaba kungulu mulowooza abantu balungi but they are like tapeworms zine njoka ezibeera mu lubuto zijja nezikunyigiriza nezikulwaza ulcers nezitamanya nti bwofa nazo zifiiramu that's what I'm talking about there are some people bemulabanga oshegera Furufiga agezaako okusiiga akasa abantu balabya ddala nga bali kumpi ku lusegere lwa Bobi Wine afuba okulaba nga abateekako amazzi okitegeera basobole okuba nga Bobi Wine buli omu yenna amukyawo nnyabo Furufiga n'ebitiibwa byonna ne Bajjo tetwagala Bobi Wine as a person we have good reasons why we are going to vote him because ye ategedde omuntu wa wansi ategedde nti twetaaga okulya okitegeera oli mukugamba nti obululu bwa NRM ogenda mu kyalo gwe ne Bajjo nsima mutambudde ebyalo abantu mubakyalenjinga nusu 10 lwa nsonga temwaba wa mmere it was about your plan it was planned actually abantu temubawadde mmere omuwa 10 alugane nga nange ali wano okujjako nze ali wano nesobola okulowooza nnyo ne ngamba naye zine miliyoni 4 tesobola kuntuusa at least kangende mu baganda bange mbagambe embeera gye ndimu bizinesi yange eggwawo naye ezo ssente zemugamba okumpa oshegera gwe sewo omwami ali wano boss nzikiriza mwogere erinnya leero oshegera ka business ko kali mu sente meka nonsense ekyo si kye twetaaga singo ngamba ati kwata sente zino genda ogabira abantu abali malwalira abeetaaga eddagala abeetaaga pads oliawo yasamira business eri mu sente meka ate nkoyo okunkubira kwa known bw'oba oli musajja nga weeyita omusajja oba omukazi kuba direct number yonjimanye twogere face to face bamatako bantu beni alimu abasinga mujooga nkoyo kunkubira simu za sawa 5 nga mukweke namba zamu call me direct nza si recording sija ku recording oshegera nza sinna kyentya people have been dying abantu bafudde ekimala abagagga betulina wano nga abagagga n'abantu abategereka you're trying to protect your houses mwe mufudde ku bya nyumba sima nze kanonde president olwokuba ennyumba zange saagala sima zikosebwe nga waliwo ekigudde mu ggwanga
bwe kiba kitwetaagisa kuva mu bizimbe byammwe ku zi mini price abantu bagenda bivaamu tujja kubivaamu ebizimbe byammwe namwe banka ziba banje mumanye nti tukooye bwe kiba kitwetaagisa okubanga malls tulekerawo okuzirinnyamu okitegeera okugulira abaana enkoko simanya ice cream nga malls tetukyaziyingiramu tujja kikola kubanga malls bannannyinizo tubamanyi era ze mwasooka okugula mwe bannannyinizo nammwe mukimanyi naye omuntu wa wansi anyigiriziddwa nnyo okutuuka okubanga ne toilet paper erema omuntu okugula tosanga kwesa toy okitegeera nga n'okwesangula bateekamu bikoola tukooye we need a better country, we need a better Uganda. Full figure nkuulidde oleekaana wano njagala bw'oba ossaamu ekitiibwa yonna gy'oli sooka oteeke musomesa ekitiibwa full figure n'ako akazungu akatono k'oyogererako kaali kaabasomesa kubanga sikiwa nti wava mu baby class paka owakoma nga tosomyeko full figure gwe njagala information yene ekutuukeko njagala nkubulire as a presidential advisor omuntu akufuula ky'oli atutandikira kubasomesa yes tubadde tukaaba abaana badde ku masomero naye we need a word from the president aveeyo agambe nti abasomesa bonna basooke basasulwe candidates baddeyo guno omwaka bacandidates basomere bwere naye nga abasomesa bagenda basomesa basasuddwa bano abasomesa banyigirizibwa newankubadde bavaayo ne boogera amaloboozi gaabwe gavumenti tekyagawulira naye tewali wayimiriddewo nga si byabuyigirize bituuse n'okubookesa amasomero bituuse n'okubookesa gundi eno gundi zino zimakerere ebizimbe mubyokyeza lwa nsonga ebipapula oyo aba musomesa full figure nkikuddiramu musomesa abasomesa basasuddwa mwagala abasomesa abaana abo basajja batubambalanga teemu myaka 10 ali kunga teemu emugudde olubege oliawo ogasinga out words omanyira n'okumanyira nakuyako ng'ogamba abaana obutaasoma nogamba musomye naye mujjuza bifayiro nze ataasomye n'owulira ekiwulenge nga kino ataasomye fulawa tagenda kusoma banaye woba olina ebintu ebimu byoyogera baako ebintu byolowooza ennyo I'm not insulting you nyabo but I'm giving you what you deserve weetaaga okumanya ebintu nga bino waliko omuntu kati bino byokwata bayibuli mu biseera bino tebina kye bituyamba okitegeera tolina bayibuli gyokwata kusiriwaza abantu wasooka n'obeera ku mazima kati wafuuka musiru omusomesa gw'oyagala kusomeseza omwana asasuddwa tubalera tunabeera mu mbeera ya covid ng'abasomesa era bakaabira emisaala tebasasulwa kati goloza omwana oyo agenda kuyita awatali kubanga abantu bafiiriddwako twetaaga let me voice the voiceless because abantu abasinga mutya n'ogamba nze nedda sijja kuttibwa faako bw'oba waakufafa ngali wasabye ennamba wamma enamba yange eri 0753126293 nze sigulwa yesibye ka bizinensi kange kekange naye nyigirizibwa bizinensi gye nkola nga eri mu container nga yabyakunywa n'obeera nga onzijja kukata emitwalo 11 just musolo na twatukayo ne batugamba bakyusizza okitegeera bakyusizza simanya ki ensasula tebakyatuwa buno omuntu obuliko silver okitegeera obulaga nti osasudde omusolo ne batugamba simasasula emitwalo 27 n'okola ki ne bagamba kyokka omusolo badde osasula 5 mu mmeka ne bagamba nti kati osasula 7 bebegerekera kye baagala it's like batunyunyuta when we have very many guys very many kids full figure gwe boyisaamu amaaso ne bajja boyita bakadama abatalina makulu boyita abali mu diaspora abatalina makulu tebadduka nsi ya wabula bagenda kunoonya basobola okujja 10 okulabirira abaana be baaleka wano tewaliwo bazadde 95% of the people full figure nkuddamu ebibuuzo byo 95% of the people who are abroad abali mu America abali mu UAE bonna tebagenda n'abaana baabwe abaana baabwe bali wano bali mukola lwa abaana ku lwa Uganda yaabwe ennungi there are some people who can invest in our Uganda waliwo abantu abasobola okuteeka ssente wano e Uganda full figure ne bajjo mbaddiramu naye baziteekewa kubanga buli kirungi ekibeerawo nga kasita kitegeera gavumenti nti kya muntu buntu nga bakikwata bakijjawo at least bakyokya molo zizaabwe zo nga tezijja ebyabwe nga tebikwatibwako tandika okutusiriwalirako mwakashya molo smash no molo weti mbusimaza abayindi nonsense we are old enough to observe fenna abali kuno tusala ebyoya tusitwemu ebyoya tuli bantu bakulu
Osegeera mu myaka 3 ki ekikoleddwa bajja ate yo basimanyi oba alinga mumbu egeza manege simanyi na kumanya kubanga nze yampitirirako oba busiru yayonka buyonke sikulimba simanyi kibajja ate ye kyanoonya ya muntu omwe atula mu kamera n'agamba Bobi Wine mu muyayi bw'amaana agamba twagala president akyusa amasomero oyagala akyusa amasomero oshegeera oyagala okyusa amasomero nga simanyi na kumanya n'omusajja in fact obwongo bwe tebukola bulungi tategeera bantu mwemba buulira amazima it's high time we fight bannange muleke tulwane abasajja bano batujoze ekimala n'abakazi abaliko kubanga n'ababoogerera bennyini njagala olowooze okumanya nuupu y'amaanyi aboogerera NRM bonna bava mu nuupu kubanga bakimanyi ffe tutudde ku mazima ffekka kyekibiina ekiri ku mazima buli ayogerera NRM omuntu gw'olya nti avudde okugera NRM baana ba nuupu bava mu nuupu kitegeeza ffe tuyimiridde ku mazima ffe tugeesigamyeko baganda bange fulufiga tolina kyotamanyi nti ne ssente z'otuddeko z'abaana abaana nakuulya wano ng'omanyira abaana mbu simanyambu basomye simanya basomye beetisse bipapula bali mu kubonabona lwakubanga mu ebiwulenge okitegeera muleegawula ezinywa buugi otula mu kamera nawe n'owulya wennyini nga muli okiwulira nti oleegawula ezinywa buugi tolina kyoyogera tolina kyotugamba tolina kyotugamba kubanga betwogerako bimanyi mulinga abakwata n'abaana ne muzijja mu mbuto newankubadde gwe bakeera ku maca ne bakuwa miliyoni 5 naye ng'abaana mu ggwanga bafudde abaana ng'ebikumi 3 what are you thinking mugenda kufuga mirambo asomesa bemukako genda okusomesa abaana bagenda tusomesa ddi bagenda basomesa ddi mazima abaana abo bayitenga bo tebasasuddwa wadde tebakompensatingiddwa mu bbanga eryo lebaddemu nga babonaabona you're just sending them to schools to do what abasomesa emusindika ku ssomero bagenda kunoonyayo kibagenda kukola batya bannange tunula njagala nkubuulira nuupu erina amaanyi gootalabanga kubanga ago ge mazima agajjudde nkugambye bameka be waakawulira owulira bameka be waakawulira nti azenga abaddemu NRM yayogera NRM abantu bonna babadba mu nuupu basobole okwogera NRM because they know tuli ku mazima ate gayimirireko abantu abasinga mu kimanyi wano ku nsi temulinaako birungi mugenda mugeyeena eggulu likolere kuno beera wa mazima na Kristo ekyo kikuyingiza eggulu beera wa mazima n'ekigambo kyo kubanga obiraba obitunuddeko obiraba bwe kiba kitwetagisa kulekeraawo kulya mu moolo z'abaana abasajja kintu kyonna mulekeraawo tubireke tuli ekikomando ndaba n'emmere baagitumadda ebiseera bye twamala tetukola n'emmere twali tetugirina ebizimbe twakyetagisa kubifulumamu simanya hamu building simanya biki tuveemu naye tufune ku mirembe tunyigiriziddwa ekimala mwete mukoye kukaaba tokoye kulaba nga abantu battibwa ng'ensi yonna ekiraba ebyo ebintu ng'ebyo tebabyogerako wabula oli yeesibye mu bayibuli oba ani yamugamba ani yamuwadde akakodyo ka bayibuli ffenna tugimanyi kyova olaba nga amannya agasinga bikolimo binyampo mu bayibuli mannya nga balamu binyampo bunyampo mannya kyonoono lwa nsonga oli kyonoono ddala olaba munnaabonaabona ku lw'omugwira musibye omugwira mu ntebe okutumalako emirembe people are willing to invest something in our country abantu abali ebweru bali willing okubaako bye bakola wano mu Uganda ye bw'anaakikola bagenda gamba omuliro kwe gusoosa okukwata because bona ogamba nti okoleyo gundi eno ekizimbe okoleyo ekigere ebintu bya Bobi Wine ebisinga byonooneserwa nsonga bwetyo ebintu bya Bobi Wine byonooneserwa nsonga kubanga ebalaba omuntu ng'olinawo otuuse waliwo ettaka lye bamutwalako bwe bityo bantu mmwe muli bamulugube naye lwaki temutunula ne mulaba akatono ke bakuwa obululu we buggwamu bagenda bagoba muli awo mwefudde nti muli banyampi naye neyo muliyo kaseera this man is using Baganda I don't know why Baganda mulina omutima omutono emyoyo gyammwe minafu tewaliwo sente gy'ogenda kutwala nga yakibi egenda kukyusa bulamu bwo baganda bange tewa ezo sente za kibi kati kanzitwale nti za kibi because nze antikaduka nkugambye banampa miliyoni ezo musajja ziyangambye sima miliyoni akaduka ko kali worth sente mekanzi kuwo osobola okusirika why should I keep quiet because of 5 million newe ziba miliyoni 5
zinayamba omwana wange ebbanga zo bazikuwadde bebabyogera bwogezi basooka ne bakuwaata no because bakimanyi oli mu bwetaavu Furufiga we mutu emukola abaana b'abannammwe you are also enjoying rakaseera kana kaseera katini nnyo nawe tugenda kuba tukyakuwulira ekyo kyo njagala nkikugambe this man is using Baganda why lwaki temutula ne mwebeereramu lwaki temubeera ng'omukulembeze Bobi Wine ne musitinga ku bigambo byamu mpulidde bajja agamba Bobi Wine mpulidde bajja agamba Bobi Wine abadde buli speech gyagemu ayogera ku Bobi Wine mu bibajjo Bobi Wine yali akubbye kaki ebifo bye mwagala okutula musibe muteekeddwa okubeera bajjo toyinaawo kifo kyoyinza kutuulamu mu nupu newe kubanga kugira kuziika toteekeddwa kugenda ng'okiikiridde nupu toyinawo ogwa okitegeera bajjo newandibadde ng'osigadde mu nupu tosaanidde nakubeera omu ku bafumbi b'abantu abafumbira abali ku kitebe kya nupu toliiko bwe tolaba ng'ofaanana oli awo otunula butunuzi nga mumbu egeza manege nze nagambye dda tolina makulu nga bw'ogamba Bobi Wine talina makulu Bobi Wine ayugumiza ensi amanyikiddwa ensi yonna gweyagala tukumanyire wano tetuwagala nakukumanya tetulina kye tukwagaza gasiyambwa yakukyalo abantu olukulya nga akalobooziko kafulumye nga bakupulaninga gusimba batandika kukukubira bw'oba owulira ng'oli mu mativu oba owulira ng'oli w'amaanyi sifuddeeyo nze nasabye kintu kimu nti omukulembeze waffe eddoboozi lyaffe alijjukiranga ne baganda baffe abafudde emyoyo gy'abannaffe gigenze nnyo emagombe naye gw'otudde I had omanyi Furufiga ennaku zino abuzaabuza abantu bw'abeera ku mpewo ayogera bulala bw'abeera ku live zizaavuma nawulira agamba nti abantu ba nuupu yakolako ka video n'agamba akantu ako bakasazeemu kirips abantu bangi simala agamba abantu ba nuupu balinga bakayita batya balinga akawompo k'ettako in fact bwentyo bwe nakiwulira mbwa naye bw'oba okutte Furufiga n'omuzyuminga njagala omuzyuminga obeeko erinnya ly'omumpeera teri muntu asinga abantu b'enyarwe mu kuvuma because ekisooka muvudde muffe teweerabiranga Furufiga nti media keeps every evidence emabega wavumanga abantu nnyo ddala ng'oli mu nuupu kati weefudde wampisa tosobola kukyuka you still a hypocrite you just backstab kautandise kutandika kumenyamanya edi yawe naye abeera mu state yagusinaffe ono oyagala abantu babakyawe oba ontegeera tewali amiddwa kaadi nga tewali nsonga abantu bamanyi nti ekibayisaawo nnyabo Furufiga ne bajjo kwambala nkoofiira mmyufu kyekibayisaawo kye baagala kyekyokka naye togenda kuweebwa nkoofiira mmyufu togenda kuweebwa kaadi ya nuupu nga togigwana ojja kukoma kwambala nkoofiira eno Yoshua Winning apama aweese tubamanyi bino tebiringa bya NRM nabagamba sikuyimba kino tuli ku nsonga ya ggwanga ddamba na future y'abaana baffe nnyabo Furufiga n'ekitiibwa kyonna basabye amasomero gagguleewo candidates basobole okutuula ebibuuzo byabwe naye ng'omusomesa asasuddwa president agambe nti abaana kabasomere bwerere naye omusomesa aweereddwa ssente ze ekyo nnyabo kye twagala do you understand ekyo kye tusaba tetulinga mmwe aboogera ku bino enguudo azikoze enguudo zaako eziri wange emaali y'abantu etokomoka nalumwa nnyo kubanga ndi lubuto nalumwa nnyo kubanga ndi buto nalema ogenda isinjiro nembulirira abantu beewaffe nembagamba ekyokukola newankubadde bagezaako okukikola ne balonda abantu ba nuupu era ne bababba balwamira mabeesibye mu ntebe basajja bakadde omuntu yenna kasonda aliko okufuna obwoyo obuyitiridde mmanju oba okuze bannaye muve ku ntebe balwamira maabo bendi mu kwogerako there's a side of ours in Mbara oyogera ebintu omanyi nti olimba nga naye lewoosituka okuva ku TV olimba because mwe TV mwazeefuga tewaliwo bantu balabe bakyazaako if it's about dying we shall die because batugamba dda they will crush us as they did emyaka egiyise emabega someone's speech kiki kye mutategeera abantu b'onyoma abali ebweru abantu b'omanyira abali ebweru they are a big deal in our country kikonji kinene ku Uganda kubanga industry muzitunza ziweddewo ennyanja muzitunza ziweddewo kati mufunira kuba bava nnyonyi ezo zolaba zifuluma departure alive
Uganda kati kwe yasigaza sente nyicho vola kati yakiriza ne sawe ekigule nammwe mukomewe banyunyute mujja kunyunyutibwa kujja konga mutudde wansi ne mutegeera amagezi tula wansi werowoozeeko ng'omuntu. Can you share this information nentuukira ddala awali bisajja mivule basajja mivule mukwano nawe tolina kyotugamba tolina kyotugamba bameka abasiiga ettako yenna osiiwusa olinga matako oba okitegeera nawe tokyalina kyotugamba sirikira wandisirikidde ddala n'obeera eyo kubanga tolina makulu ge wotundira ente n'ofuna obumyu n'otunda obumyu n'olima entula kiba kitegeeza waggwawo dda wasebengerera dda tolina makulu kitegeera kukaddiwa n'okaddiira obwereere gasiya mbwa za kukyalo munayimiriranga n'ennuupu beba n'abasajja naye nali ono okukakananga agamba they are all the same naye ng'onoonya ki wali wanuupu ng'olwanirira ddembe ng'olwanirira ebintu byebikyuka basajja mivule waliwo kyewalaba ekyakyuseewo olyoka okyuka nti okuba kuwadde amasuuti obukopi n'obwavu bantu amu obwavu bwabaviira ate mujja kufa muli banaku lwa nsonga temutegeera the information you are giving people segera alisi wandize n'ogamba abantu banuupu nti banaye mumpeeyo miliyoni 3 n'olaba batazikukuŋŋaanyiza dhani okulya mu nsi yolikwenga ne miliyoni 3 tebazikuwa ebyo ebisuuti bye bakugulira bino biringa mu mitwalo nga 10 buli kisuuti yenna n'oyambala n'obanga akamyu akagenze mu period yenna ali ati ono basajja mivule ensolo enkambwe nsolo ki mpozi ng'ogiyina mu magulu ate etali ntayirire kubanga omuntu omutayirire abamu ne common sense abaako kyayogera nga kirimu amakulu you people mutuvuze speed tuli bantu bakulu abaagala enkyukakyuka ku lw'abaana baffe twagala nkyukakyuka twagala ebintu bikyukire ddala nabagamba nti gwe kasitola banga waliwo ebintu ebitandisa okugenda ku mubiri ng'obadde tobirina that means you are old enough and to decide for yourself waliwo byolaba n'amaaso n'ogamba nedda kino I have to stick on this mugambye muzeeyi ate amasomero kati agatadde bw'amaze okugata mbw ate kati temulina za fees twagala tugambe nti abasomesa basasuddwa abaana basomera abo obwereere candidates basomere bwereere abato tunaabalaba omwaka ogujja kubanga twafiirwafiirwa dda ne bwe kinaba kyetaagisa mini price n'ebizimbe ebiriraanyewo byonna okubifulumamu baganda bange tubifulume tulage abantu nti tukooye tubaddewo emyezi 6 nga tetulya n'emmere yalema okututuukako tetubaddewo we survived we can still survive ebana abagagga bo balowooza ku by'obugagga byabwe tebalowooza ku muntu wa wansi yayisibwa atya batichers bameka be mwawe emmere batichers bameka abalya ku mmere ya gavumenti mmere yonna mugikuŋŋaanyiza mu masitowa eri eyo etudde mulyawo muleega buleezinywa buugi bajjo nkuwoninga if you don't remove Bobi Wine Kyagulanyi in your conversations every time nze nja kukomerera olyawo wena tonaweza na busajja mu mpale ne bw'oyambala ne weebe kulipyo olaba wano wonna olinga mukazi naawe omanyiira abantu oyimire ku mwana w'omuntu avuddeyo awanire omuntu wa wansi oyo asaamirire nga nawe wenyini oli muntu wa wansi kyova nga tebivaayo kwasama ku bya bivvulu biryawo Bobi Wine olw'okuba bamugambye buli kimu nno bakitwala ekyabbajjo yasigaza ttaka simanya liri sayidiwa bwino mulina kiringa gwe nyina edimeza ate naye mmuleeta bwe kibanga kitwetagisa kukola analysis kumanya omuntu gwe tuyimiridde naye gwe tutudde naye abanuupu tukikola tukuwa enkofiira noyimira n'omukulembeze ne tukolako analysis ne tukulaba ogwana kaadi oba togigwana kubanga abaganda mweryamu enko jeno nga mbega ate muno nakuba esimu nagamba oyo tubadde naye mu State House tujja kubamanya tujja kukisabirira mpulidde oli agamba mpulidde bajja ogamba mbusimanya Bobi Wine sima asinza mpewo mwana tunempewo azirina ate ne Katonda amulina kubanga bagamba obufuzi bugabibwa Katonda naye omulaba bw'abayuguumya temukyategeera wama eri 07 enamba nga eri 0753 eri 0753 12 62 93 0753 12 62 93 ereta amanya ganachimanya hereni ne wankubadde ndi munyanko erendi munyankola yagala enkyukakyuka abantu bitunda bitukuteekateeka ngu n'abanyankole tibanyankola okubona bunyankole eryo muri Uganda akashisha tukakaruha abataye batuhigize noza kureba enyenyezi kweto nizeta president omusaidi yoko wanyisinjiro nze bukyanga ndaba president nga akyala side zeye embalala
buli muntu amuli ku musegere wa Rwanda okumanya ba Rwanda balogera no dogera kubanga ewaffe ne bate bataze na security ya amani atimanyi tebachi tuyinza mukola naye abamuli ku lusegere bonna banya those are not Ugandans omuntu ye no na Uganda obeera n'omutima gwo omuna Kenya nabeera n'omutima gwe Kenya omuna Tanzania nefe tetugulina nebijjukiza bonna biweddewo ndowooza ne train bali oyo train ya mulembo oba gwali gwomini oba gwobote tebalina kalungi ke batulekedde okujjako okusaanyawo akalungi ke baasangawo naffe ke tubayotwalanga tuwali star attractions bazimazeewo ziri mu kuggwawera kenzo gino nona ebintu byoyolekere Ivory Coast watugamba dda nona ebintu byogende nga bukyali si gwalina structure y'ekikazi wena wakulanga omukazi kyova olabanga tosalawo naawe onyampa bunyampi kitegere muleme kutunyampya ffenna kubanga tetujja kunyampa ama neyanza ngamye nti ngenda kugula amata g'omwana neyanza mukamange neyanze leka mbeere leka bangulire baganda bange amata g'omwana naye nga sisitandise kutandika kutunda mwoyo lw'akantu akatonotono masita nzikiriza njogera omuntu oyo masita nkugambye nzikiriza njogera omuntu alekerawo okunkubira essimu n'okumbuulira kasasiro we atalina amagezi embwa eyo gasiya tukoye twetaaga baganda baffe mukomewo wano tuzimbe ebizimbe wano mu Uganda nkubuulira amazima I'm telling you the facts abantu abali mu Europe abasinga asobola okukola wano asobola okugula abantu n'abateerawo beach n'abateera ebintu ebisanyusa nga tekyabetagisa kugenda ng'ebweru mugende just for tourism nga namwe mutambulamu just genda kutambulamu nakudda si kupakasa webali naye wano ogenda kwaza sente ozinvesting wano bakuleega emisolo bakukole buli kimu paka ekizimbe kyo kukitwala is the Uganda we are living in ogenze Bulaya otobyo sangudde abantu amazi okoze buli kimu ekitategerekeka okomyewo n'akatono kokoze nako baagala bakakujjeko bana abantu babbi they are looking baagala okulaba the worst in us ate president anyumirwa nnyo kubanga agula baganda buli dakiika baganda bakyuka awulira essanyu n'agamba n'obatunuulira it's you and me. It's you and me to fight for the better Uganda. We need a better Uganda, not a crying Uganda. We no longer breathe oxygen here in Uganda. Just gassing out carbon dioxide. Gwe batuyira. Tetusa. Baganda bafenafe mwaleka wana Uganda. Tetusa. Kukola na mani na yongo ofuna chitono. Osobola okubeeza abantu boli nabo. Nawe ne bwono okola ekinene n'otuuka wano nga bana abasajja bakyaliko nga bana abasajja batukola bwe bati tewali kyokolerera tewali bana abasajja batuvuze nga we baagala batukoze buli kimu kye baagala naye nga n'okubumba eŋŋumi tokwerabira ojjukira ogambe people power our power n'opukuntiko twetaaga eddembe we need oxygen to breathe and the only oxygen the only hope the only I don't know how I can say this kubanga n'oluzungu nalwo nalukoowa n'oluzungu naluko watalukyatera mmere ku mmeeza olaba n'ataasoma full figure ayimirira n'agamba abaasoma nti baleega bulezi fayiro n'amazi bw'atyo bw'akyogera kubanga nalwo mpulira nga mutuufu omukazi alina engeri gy'aludegradingamu nange ne mpulira nga n'okubwogera lunyiiza bunyiiza omuntu alina omukka gw'ossa kati Bobi Wine omuntu alina omukka gw'ossa Kyagulanyi Ssentamu weewaawo nze sikulabangako mukama wange yonna gy'oli naye bwe tubanga yetukyali ku nsi nga obusajja butunoonyezza bambi mutujjukiranga baganda bange emyoyo gyaffe ne giwummula mirembe naye tovanga ku mazima olw'ekintu ekitono mukazi munnange tovanga ku bbaawo ng'olowooza ogenda kufuna amusinga musobola okutuula ne mwogera kubanga wenna abasajja b'ogenda okuzungamu bonna balina mikira nga bbaawo ne waliwo kubanga omusajja naawe omulaba emyaka 35 gye mumaze oba emyaka 4 gye mumaze talikyuka atuuse n'okwebaka ku nnyoko awo ng'ovaawo byebino bye tulimu myaka 35 amazzi gayita mu kibuga wakati mu makalina ngotaleka kuŋŋamba nti kiki tunoonya kiki twagala era nga tomanyi kiki oyagala full figure presidential advisor n'ekitiibwa kyonna tukwagala nnyo kubanga munnange ffe tukumanyi kati ebintu byakyankalana naawe tomanyi gwani naye tubadde tusaba mu buwombeefu ffe twogera ku baana okudda ku ssomero nga twagala abasomesa nga basasule abaana badde ku ssomero nga abasomesa basasule abaana basomere bwereere gavumenti erina sente zegenda kufiirwa ffe tufiirwa kubanga zaffe za musolo in fact tetufiirwa naye ziba z'abaana baffe abaana ba candidates basome mukyala full figure
candidates bagende basome naye nga n'abasomesa basasuddwa kubanga yensibiko yenkyukakyuka mu nsi yammwe. Omusomesa ne dokita yasooka kusomesebwa, buli muntu yenna gwolaba asooka kusomesebwa. Naye gwe bwodda alina okwata Bible. Yoweri mu nnaku bweziti agamba bw'ati, leero olina Yoweri. Kati nno Balamu mu Bayibuli, Balamu kyonoono. Kati Balamu nange kankuddemu fulufiga. Balamu Bayibuli kyonoono. Kiwulenge mu Bayibuli talina waatudde. Kyova olabanga adde eno n'eno. Mutegesi wa bivulu ate enkya useful idiot era nga bye bakyogera. In a political way. Temutandika. Enamba eri 075312 banaye neyanziza waliwo ngambye nti nkuteereddeko akata k'omwana munaye mwebale. Siri bulungi naye nze sijja kutunda mwoyo. Listi ngamba baganda bange ne bagamba nti siri bulungi mu kino. Nandi okutandika okujja ku media omuntu andiko okubanga nkudaalira. Anti kaduka ebintu byogera birimu amakulu. Era naye yakitegedde nti byenjogera birimu amakulu. Fenna baagala batugule. Temujja kutugula fenna. Waliwo abantu nga tumanyi kye twagala. Bwe mba ngambye ngenda mu ttooyi kuddukana nzirukana. Bwe mba ngambye ngenda mu ttooyi kupama bimu gumu gwe mpama. Nze sigulwa my friend. Ngera bwe wakyogedde. Fe tulina abantu nga tusikinga ku bigambo byaffe. Kikimwa oyagala ongule. Shoyagala ongule ng'omanyi byenjogera bya bulimba. Bya bulimba gwanga nazaala. Nenda bango nga generator. Kyokka generator banoonya omukazi yeegulidde amafuta bateeke mu generator omwana we busobola okubeera obulamu mu incubator. Omukazi yeegulidde amafuta omwana we busobola okubeera obulamu mu incubator. Nalina ekisumuzo sa generator taliiwo. Kyokka generator ne balyoka bagamba nti eno generator tetuukayo. Ekola mu kizimbe kya mmanga yokka. Abantu bali mu mmotoka za lunaana, za bukadde lunaana bavuga. Bali mu motoka za buwumbi bavuga. Clapping hands. Oyo waffe abaana bakikubye. Kukuba kyebyo nammwe, kukuba ki? Nga bannammwe bazikirira. Thousands of Ugandans are dying. One Ugandan is enjoying. Sente zandibadde zigenda mu ddwaliro ziyamba abalala. 1,000 people are dying. Billion eyandibadde egende constructing oluguudo lw'eggaali y'omukka bateekayo mbaawo. Bateekayo mbaawo. Wabula mwe muli awo feeling happy, feeling excited. Kitegeera. Fulufiga tayagala ngako na ssomero kubanga n'okuva obuto bwe. Ffe tuli bantu bakulu okuva obuto bwe kireka tayagala kusoma. Kati abyagala akuze. Naye ne bw'omuwulira supporting abagamba nti abaana tebaddayo. Abyagaledde. Yavumako abaana bannupu n'agamba nti batunulanga obuwompo bw'ettako. Njagala otandika okuzuminga face ye buli lunaku buli kumakya. Ye ne bajjombulire bafaanana batya buli omu commenting kyolaba kyafaanana. Eri 0753 enamba yange 0753 12 62 93 ereta manyaga nakimanya Helen. Abantu abanyankole abalya heru wano mangu tokubasa kuhurikiza ebigambo eby'okugamba omanye ng'okafakari abashinja bitu ne bagamba orihima itwe turi bahima. Ini banyankole don't have bahimas. The bahimas are from there. Rwanda. Beishemwe. Ebyo. Abo they are not banyankolis. And that's why you're mistaken. Mukwata abanyanda ne mbaita abanyankole. Temusobola kubabula because temuliye nesinga mmanya abanyankole bakabe bako omuntu ono. You wouldn't have said anything. Mbalawa ye muposting anosanga omuntu omukulu ng'akutaba wala abambadde yera abanyarwanda mbuyero mugiraba bwefaanana. Ogenda kulya minyo gyabwe. Ogenda kulya minyo gyabwe bawala ye muposting abanyarwanda. Mbusimambo abaana be NRM mbalawa bafaanana. Tulya minyo gyabwe kwe tulya bakumanyoko babe batusasulira biiru. Nolabanga bajjuza ebikitegeera. Bwemba ngenze mutoyi kuddukana mbankimanyi olubuto lunuma nina kuddukana. I stick on my word. Sebo master nkusaba mpo olukisa akasajja ako nkogolebwe nkomawo ku live. Era nkulabyeko master. Naye ngenda kukogera kubanga nze nkoye kuntiisa. Eno police, this is police. So bweba police nkolente. Mbadde wano mukuuma muntu omukuma mukulembeze wa mbala fe tukyalina obukuumi. Police yakuumanga abantu. And to keep law and order beto bikyaliwo. You're just kuuma muntu omu. Kati nze wongamba nti wa police ne ngamba nti olingo omu nyoko manyoko tombuuza. Bino bye munkubira amasimu mweyogera. Waliwo omusajja yangambye mbu nze njagala kugula amata ga baby naye nkusaba.
ompereza akaana ko tulayo kafaanana ombulire ne wobeera namugambye olinga n'amazzi n'omunyo okitegeera mbulire gy'obeera munsooke kumuwa kifaananyi kya mwana ampe amata g'omwana newankubadde ndi bubi naye siri bubi kusiriwala kutuuka ku ebyo kasasiro ate nagenza okuwuliranga eddoboozi era ennamba eyo masita ngenda gikuwa oyo omuntu nali muwuliddeko wano ate nno muntu munene era ng'ayogerera kuno omwana wange amwagaza ki obanga ayagala kumanya yakoleyo ki obuttaavu obubali abasajja abakulu nonsense kufa na kufa kupona na kupona bwana we are fighting for the next Uganda we are fighting for the next generation fabasinga tuliddeko naye omwana owo akyali mbeerera era naye atandika okuluzinga embuzi nga myaka 11 ne bwana waba ku polisi ndi bamutusizaako ogw'obulisa maanyi ne bakwata ani avunaanyibwa okubanga akutta omwana wo ne bamufuula hostage n'abeera awo mutugenda kunoonyereza munoonyereza ki ng'omwana mumulaba akunkumuka musaayi naye asabye emmere ne mumukuba amasasi kati oyo yakutta omwana omuto yabeerewo ng'akolawo ki you are just supporting only your people musupporting abantu musupporting aba abakutte enkyukakyuka ne bagifuula ekifuula nnenge ne bakyusa ne balaba enkyukakyuka ne bagiwesa ne batayogera mazima bemufaako kati they are the people you are protecting naye abavaayo okwogera mazima they have to go to leave the world then nja kuvaamu tansobedde oba ayagala kusaddaaka kanda buli bwakuba kyaŋŋamba tasiti gwempa ekifaananyi ky'omwana ombulira ne woobeera nze ngenda kumugulira amata g'omwana obulamu bwe bwonna bw'oba oyagala osiima omulimu gw'enkola yayise wa people power bw'oba osiima omulimu gw'enkola lwakuba simanyi byakulikoodinga nange nkyalimu akatala temundabira wano nti nyina ebigambo bingi n'ebintu ebimu sibimanyi naye abantu nga bonna ndi balikodinze nange ne mbaaku audio sibimanyi baana gwe bannaayo bingi bye neetaaga okuyiga nasomako naye era ninga ataasomako n'omukazi ne bw'atuvuma kubanga n'amasomero ge twasomero ng'abanga ga 13 nga leero omulaba omusomesa ne wayitawo emyezi 2 ng'omusomesa takomye bakomawo abawa bibuuzo ge masomero munayenze ge nasomeramu naye neetetenkanyiza nagira ku mmotoka y'amatooke nga mbonaabona ntuuse mu Kampala nkoze obwawusigaalo kitegeera mukalina nga bampa omutwalo gumu nenkolawo emyezi 4 ate noonyeza obusente bwe noonyezaamu ntunze bukasooli mu bulago kitegeera noonyeza obusente bwe noonyezaamu ntaddewo ka bizinesi kange abanyampi era nako bakaagala bakubuuza bizinesi ye eriwa tukuwe sente mmeka obiveemu tewali muwendo gungula newankubadde neetaaga ka capital katonotono naye nga sijja kajja kuba n'abasajja bana bantu babi these people are too selfish wuliriza akuwe capital osirikire amazima nga gano munno ge yeetaaga okuwulira asobole okuba nga yeebeereramu ye gayagala osirikire obulamu bwo bwonna tuli basiru sibimanyi nze mpozi munanjigiriza buyigiriza simanyi naye nga amasimu agankubi okuva ku ssaawa 4 ogw'ekiro paka ssaawa nga 7 ndisivinga amasimu naye nga gava mu bantu bendabanga ono abadde aŋŋamba ki kitegeera n'owulira omuntu nga gamba bakuyitaani obeerawa munaye webale kubeera mu struggle naye nga golaba tulanga ka Museveni sajja ako kabi kale akati ogenda kundagirira woobeera bw'aba mubi ogenda kundagirira woobeera sobola okuweeterayo ekirabo bamala kujja gye mbeera tosobola kuteeka kuno ssente ku mobile money olyoka ojje ewange bantu mmwe we have to fight for the future of our kids oli bweru obakolerera naye osevinze mmeka mulekerawo okunkubira essimu basajja mwe ne unknowns bw'oba bwekakasa ng'omanyi obusajja bwo bwawera nga ne bolo zo zikakasa nti nnene call direct and I see your number lwaki oteekako unknown banaye muleme kutuvuga speed ffe tulina abantu nga ffe twamira pini emyo tulina gy'abaali shababu kubanga omanyi omukulu si papa amanyi nti alina omutima naye nze sirina mutima simanyi na lwaki nzisa nange ndi kiwuulenge kiri awo nemeze kuntiisatiisa okuzaalibwa naye muganda wange buli bw'owulira ng'omwoyo gwo gutundibwa mu ddakiika 10 ze bakubira simu ne bakuyita ne bakuwa obukadde 10 olowoozanga nnyo ku baana bo nabo bwe banaalya n'obukadde 10 baganda bange n'obukadde 10 tebukyasobola kugulira poloti wano e Kampala ne batagikugjaako
bakugulira ettaka ne bamala ne bakugamba nti eryo ettaka si liryo. Bajja kuzimbira ennyumba naye nayo bamale bagikugyeko nti siiyo. Lwaki temutunula ne mulaba? Lwaki temulowooza? Bantu mwe tuli bantu bakulu, twazaalibwa mu gy'ekyenda, twazaalibwa mu gy'ekinaana mu abasinga. Ola n'omwana eyazaalibwa 2000 kati ali mu myaka 20. Why don't you sit down and you see? Milioni 10 tezikyalina gye zikuyamba wano mu Uganda. They are going to give you that money, but very soon kyonaaba okozeemu kyonna bagenda kukitwala. Ogenda kusigalira awo naye muleme kutendewalirwa. Naffe olaba abali obubi okusingayo, naffe abali obubi okusingayo tulemedde okukwata ssente ezo, tulemedde okutunda emyoyo gyaffe. Lwaki mwe abalinako bwe muli obulungi? Newankubadde alinayo ayongerwako, newankubadde alinayo ayongerwako, naye bantu mwe mutuule mutunule. Si bwe buno obulamu bwe twagala. Abasawo tebakyatufaako lwa nsonga bakeerewa okusasulibwa. N'owulira ng'omusawo okutaasa obulamu bwe ayagala kusooka kumuwa 50,000. Ataasa obulamu bwo, ataasa omwana akuli mu lubuto, osooka kukisasulira. Why don't you sit down and observe those things? Wabula mwe mwekukumye mulimbibwa olw'ebintu ebitalina makulu. Wabula mpulira ennaku ku lwa Uganda. Bambi mubeere bulungi, tujja kuddamu.